Mwabale kwe kumira kumukutu gwa Uganda lifestyle manya nze sega wa mulishiti. Kati benji nye bigenda maso mugwanga mchivine cha NUP mchivine cha NRM hate ila nukubyalo jo wanga alida. Kale, wali yali mchivine cha NUP mwondange omulamu gwa kunga gwa guddemu nabe wana wageze maso n'okubeera nga balwanagana ne bannaabwe olwo oluvannyuma lw'okujja namusikako olupapula n'agamba bino byosoma tetujja bikkiriza lwa nsonga nti mugezaako kusuula right honorable Mathias Mpuuga oyo nno yaliko loop mu palamenti y'eggwanga erya Uganda era kakati we twogerera kamishona newankubadde nti ekibiina kyagambya vaayo tukusikize zaake yabadda mu kifo kyo so banonono bafunyemu obutakkaanya era nga omulamu ogwo gwa kunga gukulemberwa mmeeya we ye Masaka manyikiddwa nga Florence Anamayanja ye Anderson Burula ononono naye basobodde okubeera nga bamufuumula mu ofiisi gy'abaddemu ng'omumyuka wa rasisi ye Rubaga era agamba tajja kuweera ajja sigala nga atambuza omulamwa balina okulondoola ssente bamanye sipiika sente zaakozesa ziva mu makubo ki n'abalala bagenda maso n'okubeera nga bakozesa ssente y'omuwi w'omusolo nga tugenzeeko mu kkooti enonono ngebadde ekubirizibwa omulamuzi Margaret Mutonyi ono yagenze maso n'okubeera nga asalira omusumba Elijah Kimera emyaka 4 mu nkomyo ononono nga mulanga omusango ogugenda maso n'okubeera nga akabasanya omwana agenda oweza emyaka 17 era namusiiga n'akawuka akamukenenya nonno mu kumukabasanya yasooka kwagala oba kuganza maama w'omuwala ono maama w'omuwala munnanga oluvannyuma lw'okusindika muwala we n'amugamba nawe genda obeereko mukwaya y'ekkanisa musumba yasobola okubeera nga akozesa olukujjukujju okakkananga kakazi kattu katunuza mu mbuga ya sitaani emuto eba defilement era munnange mu mbeera bw'etyo ekkanisa ye eya Faith Center Church of All Nations esangibwa saidi zaawo e Lusanja mu disitulikiti eya Wakiso ono temugenda kuddamu kubeera nga mumulabako kubanga emyaka 40 mingi babadde basobola omusalira egisinga kaawo naye omulamuzi yasinzidde ku ekyo nti ono yakkiriza omusango nti yaguzza era ne bagamba olw'okukkiriza omusango kati okusalire emyaka 40 kale bw'atyo Prophet Elijah Kimera bwe bamusindise mu nkomyo naye bannange simanyina kumanya kale omuntu alina ekitiibwa bwe kityo okubeera nga ate y'omu ku beenyigira mu bikolwa ebitali birungi bannanga abantu abamu mweddeko kati noddala omuntu ng'oyo nti musumba kibi nnyo kibi ddala nze segamulishipi.